Polisi ya Mpigi esanze akaseera akazibu okutaasa abasajja abagambibwa okuba ababbi ba pikipiki ku babodaboda abadde batamya obugo. Bino bibadde ku kyalo Lufuka owa bodaboda ategeerekese nga Kalemba balikanda bw'agudde mu batemu basatu ne bagezaako okutwala pikipiki ye wabula wabaddewo munne abadde amuvaako emabega n'amutaasa. Abantu mbamanyi era mbawonye kunta kuba nabo bamumanyi nti nta sinja basanga baganda lwaki mukolako ekkujo. Okusinza Kalemba abadde akedde kutwala abaana ba ssomero kwe kusanga abasajja bano mu kibira ne batandikirawo okumukuba. Sidduse ng'erijema nti siditiiranga ne musajja nenkwata nempakinga piki yange ne batandika okunkuba emiggo nenonagana nabo ababiri ne mbakwata omu nanziruka. Abatuuze bakuŋŋaanye ne bagwa ekiyiifuyiifu ku abadde asigaddewo ne bamukuba okutuusa okufa. Ne bamukubira awo emiggo awo abantu ne tukesa ne tumuvaako tumanyi afudde nakkira mpolampola nakkira wansi eri mu miwogo gye bamusanze ng'ali yeebaseeyo. Olumumaliriza ne batandika omuyiggo gw'abalala era singa tebadde poliisi nabo bandibadde embuyaga ezikaza engoye. Babadde bamuleeta ku poliisi ne tusanga bali ababadde n'oli. Kalemba n'atugamba nti abamu ku bo bwe neetegerezayo oyo abadde ayambadde ekijaketi. Awo chairman ne defense ne baddeyo emabega ne babawondera paka nsaamu gye bakwatidde ababbe abo nga beeyita abasawo baganda. Oluvannyuma balumbye wa bodaboda munnaabwe gwabadde balumiriza okutambuza ababbi bano era kaabuze kataba mu kajambule. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro Mpigi ate abakwate bakyakuumirwa mu kaduukulu ka poliisi bw'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ate ziguti abatuuze bavudde mu mbeera ne bakkakkana ku muvubuka ne bamukuba okutuusa lwe bamusse mu kiri ekikeesezza olwaleero. Bano okutuuka okuva mu mbeera kyaddiridde ababbi okuzinda ekyalo kino ne babba embuzi eziwerera ddala 5 era baba basangidde nga batandise okuzisala. Yawo ente basalirawo embuzi babba enkoko tetumanyi oba waawa tetumanyi waawa bamwokeza ne piki ye ne bagimuteekako. Abatuuze abasoose okumanya ku muyiggo guno bakubye enduulu era ekyalo ne kitandika okubataayiza wabula ne badduka ne banywezaako omu yekka. Ekyaddiridde kumukumako omuliro n'abengeya ne pikipiki ye. Ogenda n'oweekubiriza n'olunda ekisolo kyo abaagala ebyobwerere ne bajja ne babitwala. Zange bakadde batwala 2 ate era ne bakomawo emirundi 3 ng'era baagala banone. Tusaba gavumenti etwongere mu bukuumi. Nga bukedde poliisi okuva ku kitebe Mityana etuuse mu kifo kino n'etandika okunoonyereza. Ate Ndejje Lufuka munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo abatuuze bakendedde ku mulambo gw'omuvubuka ateeberezebwa okuba omubbi. Ono ateeberezebwa okuba nti yakubiddwa mu kiro bwe yabadde aliko ennyumba z'abatuuze zaamenya. Ssaawa nga 11 awo okusinziira ku batuuze abali okumpi newattiddwa balutegeezezza nti okulaajana ennyo agezezaako okulaajana ng'agamba abeera mu bitundu by'omu Kibutika. Teri mu kwagamba nti mumanyi obwono naye bateebereza okulyawo okuba nti wabaddewo okulwanagana kw'ekiro. Abakulembeze wamu n'abatuuze mu kitundu kino beekokkodde obumenyi bw'amateeka obweyongera buli lukya. Bano basabye poliisi okwongera obukuumi mu kitundu kyabwe. Abaana bayitiriza nnyo okubba ate ng'era bavubuka abasobola abalina amaanyi okukola baleka okukola ne babba abantu. Kyokka tulina patremu ate alina kuba kibuye kati twagikubidde okuva ku ssaawa emu ssaawa 3 kitundu tenaakubira ng'efiisa. Waliwo n'omuvubuka abadde azze okkuba omufaananyi awabadde omulambo poliisi gwekutte nga kiteeberezebwa nti omu kabinja katigomya ekyalo. Oluvannyuma poliisi okuva e Katwe ezze n'etwala omulambo wamu n'omuvubuka akwatiddwa.